Tugenze okutuuka wankulu kuko wali kisawo empaka zaakamalirize z'amasaza ga Buganda ng'abantu batandise okweyiwa mu kifo kino nga ssaawa ziri 3 ez'enkya ya leero. Abamu bakozesezza loole okujja ku kisaawe era nga bazze basaakaanya ttiimu zaabwe. Bangi ku bano babadde bambadde emijoozi gya ttiimu z'amasaza ge bawagira okubadde Buddu ne Busiro. Tuli ba Buddu nawe tulaba. Tuli ba Masaka. Baba ndiwe essaza lye Busiro. Abasuubuzi olunaku olwaleero buli omu alwogeddeko bubwe. Kati mukuza abaana kusomera abantu. Babeera nga bakyali baavu. Tambudde bulungi nnyo ddala. Bantu baguze emijoozi. Ab'e Buddu okusinga be basinze okuwagira. Kyokka abandi babadde beenaanyisa ebyambalo by'obuwangwa ng'olubugo n'essanja n'ebindi ssaako n'okufuweeta emmindi. Abalala bazze n'obubaani ate ng'abamu baleese eŋŋoma ne zivuga okulaga ttiimu zaabwe obuwagizi. Tuzze n'eŋŋoma tuba tulina okusamira. Oba kisegeera. Wabaddewo n'abageegeenya omulimu gw'abamawulire engeri gye bakwatamu ebifaananyi ssaako n'ebyuma bye bakozesa. Abavuzi ba pikipiki obwedda balaga obukodyo bwe balina ssaako n'okuba ng'ezimu bazitaddeko ebikoola kyokka nga waliwo emmotoka era nazo eziteereddwako essanja. Abamu tebaganye kubiibya ku mazina. Abalala babadde batonatona obwenyi bwabwe. Buli muwagizi ttiimu ye agibaddemu n'essuubi. Abamulaba abantu bazze ku lwa Buddu. N'oba batozaalibwayo olina okubanga wawasaayo. Busiro njagala yebeewangula kubanga yetanatwalako ate yeyingidde empaka zino n'okutuuka wano nga tekubiddwamu. Bino bwedda bigenda mu maaso wakati mu by'okwerinda ebinywevu era bakyala kimpadde bangi basombeddwa era nga n'abamu empinguzi bakutte. N'emmotoka ya poliisi buli wendi nkusiba weeviiriddewo ebadde ekubyeko. Obwedda bayingira ekisaawe nga baazibwa okumanya bye beetisse. Abakungu okuli Road Mayor Elias Lukwago, Mathias Mpuuga akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti, eyaliko amyuka omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi, ssaako ne Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere, be bamu ku batuuse mu kifo kino wakati mu nduulu. Emmotoka omutambulidde Katikkiro Charles Peter Mayiga nazo zituuse wankulukuku. Abantu basigadde ku kkubo nga balinda Kabaka waabwe kyokka omupiira gutuuse kutandika nga tannalabikako. Juma Kiria, NTV ku ssaawa emu.